Tuli ku lifestyle mugamba ki mwenaje musinzira babuzaako n'okubatumirako nze wasio Manuel mukola omulimu gw'amaanyi okubanga mutugoberera Rose Constructions ku nsonga z'ebyokuzimba ku 0788 84 715 ebeerawo nnyo okubanga ekola ku nsonga z'ebyokuzimba connectinga nabo ate mulabe ekiddako njagala tutandikire direct ku Eddie Kenzo. Erigezo lwatuuse mu ggwanga mwakitegedde yatuukidde mu karantiini gye bamutadde karantiini agenda gimalamu ennaku 14 ndowooza bali akagendako ennaku nga 2 roughly esigadde ennaku 12 kubanga maybe abaagala omumiitinga abaagala omubuuzaako bamulabako n'ebisigaddeko ng'ebyo Eddie Kenzo olunaku lwasse mu karantiini yatugambye nti yabadde ali awuliriza ku nnyimba abaana ze baleese era nga akayimba ke yaposti nze kabadde kakayimba ke bayita kokonyo akayimba ka Spice Diana Roma na Mlezi Harmonize okuva e Tanzania. So kakayimba ke yabadde ageza okuba nga awuliriza nga bwayongera okuba nga atendereza music abaana bwe bafulumiza mu lockdown eno. Lockdown eno ereese ennyimba ebyaddala Kenzo yeti yalimbye abaana baleese emiziki newankubadde gibadde mingi ennyimba nga zi Queen Amino ezaba Queen Amino mwezi jidde Ratata olono ezekisibirangirangi awala akayimba ke bayita Balansi akono karoka sita akatambudde nnyo ensi ke yabadde ewuliriza akayimba ke bayita Sharp Shooter waka ono mwana yaani ono gai ono gwe muyita bawa ininwaji ono mulenzi omuto yaani chosen blood very many songs have come on board and ennyimba zitambula abaana baziwuliriza ekyo kitambula kiriyale barebe babona balese ekyamwa ekyagano tambula babigia balese ebiyimba nga Mr. President so yabadde onaweza kuzimu ku nnyimba ezize mutufu nayongera okutendereza how talented Ugandans are n'abagamba bannaye mwe balinnyo okubanga musobodde okubanga muyimba lockdown ebeerwa nga mulina ku miziki ejitu bensa bensa ni mta tundila kao ni mta damkwe kubagiza na kuda mikati muba sende zafi uwechi tege na kuda mkula bita sana yeba zaba na kuna mwona wasobu dokuwa nga mfulumiza music era na gama tu kudebo mkaratino msinga au mara uliza nyimba na Uganda ziba yimbi ezenja ulu era wati ezimu za soko de nazi promoting nga wala bawa Spice Diana lo ya kutena teka kumkutugwe uga Facebook una sako nezi links ezida gato sozu kudu kulikinga nga ugenda ku YouTube nubangu labu